Okay, tuli ku Ugandan Lifestyle. Mwebale nyo kubanga mtu gobera mikono jaffe jemusinzira. Muli mutya mikono jaffe mwe namba agala nyo. Mwebale nyo kubanga mtu adio budde mwe no kubanga mtu goberera nye mtufula bakabi na bagamba da lona kibagambye konti because of your support we are making things great and great. Okay, kakati sija kubaluisa. Abana bagola okola internship mwe namba gamba. Is a TV presentation and video production. Kuba kunamba esimu 0790 9852. Right. Ate Biva Organic Jesco Beauty Center. Akola gwa kujanja babantu. Genda ya kujanja babi festive season. Tugenda mwenu. Obengo olimulam level 3. Jesco. Biva Organic. Dr. Senyobe Richard. Urande mwenu ukuru majabu kurako. Nja kutani kila straight ya kumusaji omukuru. A fresh daddy. Ena kuzino fresh daddy. Obuze buze musimanyi. Buze buvudewa. But. Asidi kiri demuko, chena sembo kumanya agenda kukola launch, nesi manyi ya diwa wala waji ngamba kwa wakarifa. Umkudo lena kweza badenga ine musumbwa, nadela kusonga za maka, walo wabamulupa mkoti wa lawyers, mbamu wabida, wabamulupa child negligence. Ngaba ita mama we, mumama wa fresh kid, omuto, wabamulupa child negligence, iti omusajja ono, talabidida mwana, na abana walala, we gutyo, abadenga wede nema nesu ongezo mkoti. Okumala ekiseera onono bambi ngatana bakufuna kusene za afunye mukati ya ine bizubi nyima lwa kawo ebyali mu tarabiri abantu obitaba welira mwali wako nokumwana mvuka Frank Mutabazi ya janga munonya wano ndi mutabani we nebigirira girira awe bitwe bityo ne babuza abuza naye mwana yavayo fresh dali namuga mu manyo okusanga ati tagenda mauli na kunonya ba Emma thena binje bisanga musumbwa but obulamu bagale bchuka mpola mpola. Nagenda ngafuna ku sente, nyogenda ngamiti ya tacha ina nyo bizibu bidyawo byamanyi byekusana sente. Omukuru ono yagambye tagenda kudda mu koti. Yasema bera mu koti last to ya bikisinga sato zisema bega kubanga. Ebindi ebiri gisembe bya badagenda mu koti complainant ya muwabira omusanga badde ngatajja. Complainant musango guno ye mama fresh kid muchala na mata owe kawanda. Abadde ngatabika ko mu koti. Ate utalabika ko mu koti ngagandi ngagwa wabo omusango. Chiba chitegezi nsonga zo tezijia kutunuwa mula nsonga tewabe ilo numa vila vunana. So, oniaga itajia kudayo, bimoni la budewe, taina budewe da mkoti kati. So, butu wabu uza kumama wa fresh kid, mchezi gena maso kusonga za fresh daddy, ole songa ndacha yaga itagena kudamu gena mkoti. Mama fresh kid na agamba, echamu gano kudamu kudamu gena mkoti chalichimu, wa nsonga. Abaloya, mpikirizo kuwa msango ogwo, they had their own self-interest. Obaba ina interest zaabwe nga abantu bali byagaliza byabwe nga bene benoonyeza ndozi omuli omusimbi n'ebirala bigendera ku ng'ebyo. So n'agamba nti yakijjamu enta lwa nsonga nti yakiraba mu nnyonsa okutandika okuwebula bawe be yaliko bawe batatu abaana be bwe butuwe guli. So ono ye yeedimye tajja kudda mu kkooti kale katulabe gye binaggwera bwe banaabongedde oteeka omusango amaanyi mu musango guno tujja kulaba ate oyogana n'amaanyi tebagataddeemu nakyo. Tujia hongi atifollowing ati vina agenda. Nebigo bethi ichu. Nze waswa Emmanuel. Tusigara tulikigona lifestyle.